munaffe nkwanirizaako nnyo era nkwebaza okwekumiranga ku mitimbagano gyaffe gyonna emirala. Mwebalire ddala tojjanga okwo. Ate gwe munaffe atanaaba kusubscribinga nkukubiriza era nkusaba osubscribinge tusobole okutambulira wamu ng'onyumirwa empeereza yaffe era watali kumala budde lusimbudde. Bannasayansi bazudde oluguudo wansi mu ssemayanja owa Pacific Ocean olulabika okuba nga lwazimbibwa n'amataffaali aga kyenvu. Toseguka mbeere nga nkulambululira. Bannasayansi abanoonyereza ku bintu ebyabulira mu mazzi nga bakozesa ebyuma byabwe bazudde oluguudo wansi mu ssemayanja owa Pacific Ocean olulabika okuba nga lwazimbibwa n'amataffaali aga kyenvu era oluguudo luno lubawuniikiriza ne bagenda mu maaso n'okunoonyereza. Oluguudo olwogerwako luli wansi ku ntobo ya ssemayanja owa Pacific Ocean fuuti eziwerera ddala 9.8 ezo nno nga ze mita 3,200. Bannasayansi bagenze mu maaso n'okunoonyereza ku luguudo luno anti nga balowooza oba oliawo lwateekebwawo mu mirembe egy'edda bajjajjaffe abaasooka mu nsi muno, wabula we bagenze mu maaso bagenze okukizuula ng'oluguudo luno terwakolebwa mwana wa muntu wabula nga lwa butonde era nga bannasayansi bategeezezza nti oluguudo luno lwateekebwawo emyaka obukadde bungi obuyise wabula ng'oluguudo luno lwava ku mbeera y'ensozi eziwanda omuliro nga bagamba waliwo olusozi eyo mu mirembe gy'edda olwawanda omuliro olwo nno bi-oyiro ebyo ebifuluma mu nsozi ebiba birabika ng'ebisaanuusiddwa nga biri mu langi eya kyenvu ne bigenda nga byetobeka wansi mu ssemayanja ono owa Pacific Ocean mu ngeri erabika ng'ey'amataffaali era ne biteekamu n'enkuubo. Kale nno bategeezezza nti ekintu kino ekirabika ng'oluguudo tekyateekebwawo bantu mu mirembe gy'edda wabula kyateekebwawo olusozi nno olwawanda omuliro bwe lutyo ne lufulumya bi-oyiro ebyo ebyali mu langi eya kyenvu emyaka obukadde bungi obuyise era ebirangi bino ne bigenda nga byetobeka mu ngeri erabika ng'ey'amataffaali nga mulimu n'enkuubo era mu kaseera kano z'enkuubo ezo z'olaba ezirabika ng'oluguudo mu ngeri y'amataffaali ezaatondebwawo okuva mu lusozi luno olwawanda omuliro nga mu kaseera kano ebintu bino bifaananira ddala ng'oluguudo olwazimbibwa mu mataffaali aga kyenvu. Kale nno ky'ekintu ekyo ekiringa oluguudo ekiri wansi mu ssemayanja ono owa Pacific Ocean naye nga kyatondebwawo olusozi olwo olwawanda omuliro mu myaka obukadde bungi obwayita emabega. CBS FM.